Oyinza omulaba nti abadde comedian, oyinza omulaba nti abadde asaagasaaganyo, ne Kato Lubwama ya taking a firm step n'ayingira mu bukulembeze. Ayinza okuba tiyabitukolera byonna byonna y'ensonga lwaki naffe abajja after him naffe twagendayo twongereze ku we yakoma. Omuzira waffe Kato Lubwama ekitiibwa ekimusaanira agendere mu kitiibwa ekyo ekyamazima n'obwenkanya. Omukolo gubadde gwakuwerekera omulongo Kato Lubwama eyafudde wiiki ewedde era ng'aziikiddwa enkozi mpigi mu mawokota. Buli mwogezi obwedde avaayo ng'atendereza omugenzi olw'ebyo by'akoze ng'akyali ku nsi. Kato Lubwama abaddewo ku lwa Democratic Party era okuva Kato Lubwama bwe yajja actively mu Democratic Party ekibiina kyaffe kyafuna vibe etali ya bulijjo. Naye Kato Lubwama nga munnabyabufuzi fenna tugasse. Wano we njagalira okugamba ti fenna bwana luluma abali mu byobufuzi naddala abali mu opposition tukimanye nti fenna buli omu alina ettaffaali lyagatta ku byobufuzi wano. Kato Lubwama abadde Bannakatemba wa linnya muyimbi ate mugezi nga tewali kyakwatako n'ekitakuleka ng'oseka. Ne bwe twali mu parliament nga bamuwaabira nti tasomye bwe yagenda mu kkooti yagenda ne Bannakatemba n'akubira engoma ku kkooti. Oyo musajja wa maani ya promoting art. Twagenda tukola groups endala naye tunasigala nga ankato saagala mubeera distance kubanga buli kye yakugamba nga oba akuvumye oba akujereze oba akulaze ebisente sizikuwadde naye nga natuma okula nti saagala nga bwe yalama nti amaziika ge sigakukungubaga bwe kiti bwe kibadde nga buli omu abadde atenda butenzi Kato Lubwama byakoze mu bulamu. Kuyidi twali kuyidi n'angamba munyagomanyi ngenda kuddamu mbeera emupi ne mugamba ate otya abalonzi obavumavuma mu akatonotono abakyo bagiraagira n'angamba sigenda kuyita mbano balonzi bangi ngenda kuyita mbalema ne mugamba oli mulema n'angamba nyina obukodi obu nja kubagamba amaaso gange gaale mala bwe banaagaana ekyamaaso mbagamba amatu amatu. Oyinza omulaba nti abadde comedian, oyinza omulaba nti abadde asaagasaaganyo, ne Kato Lubwama ya taking a firm step n'ayingira mu bukulembeze. Ayinza okuba tiyabitukolera byonna byonna y'ensonga lwaki naffe abajja after him naffe twagendayo twongereze ku we yakoma. Munywerere nnyo Kabaka wammwe Katota badde na nkwe eri Ssaabasajja Kabaka. N'omukulu leader of opposition akuli opposition akimanyi nti bali mu kwogera ne Antony Jeno balongose teeka liyamba abantu bano. Teri abawalana bayimbi ekyo mukijeemu, teri abawalana ba artist, teri babaagaliza. Kituukiridde namungi w'omuntu bw'agumidde namutikwa w'enkuba efudde mbye mawokota okubaawo ng'abajulizi nga mulongo Kato aziikibwa. Kubale bwe twatuuse okuwaayo fenna ababaka abaawummula n'abapya twawaddeyo. Omusumba wa House of Prayer Ministries Aloysius Bujengo annyonnyodde abakungubazi ku nkolagana ye n'omugenzi era okuyigiriza kwe n'akwetoolooleza ku kusonyiwagana n'obwetowaze. Sonyiwa bazadde bo, abantu abamu tebaagala na kwogera ku bazadde baabwe. Era ng'owulira ng'ali omutuufu, buli muntu atasonyiwa awulira ng'abeera mutuufu. Era bw'akunnyonnyolamu owulira nga ndowooza yandibadde tasonyiwa. Naye ekyakabenje, okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo enzigi z'emikisa, ate okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo emiryango gy'eggulu. Ne bannabyabufuzi nabo balina ebyabwe bye bajjukira ku mugenzi. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gwolekezeddwa ennyumba ey'olubeerera. Abooluganda, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kato Lubwama yazaalibwa mu mwaka gwa 1970 era nga yafudde ekirwadde kya mutima ekibadde kimutawaanya okumala ekiseera. Nze Shaidat Nasaku ne Daniel Mugoya emawokota.
Tributes for one in a million comedian, Kato Lubwama, kept pouring, reflecting the great loss of a person who was not only true to himself, but also never tried to please anyone throughout his life.